Chaotic Entertainment。Oya no, teyakera kumachana asalwa ngaba na abalala mbuli ya ba mama babu bebe kokola nti kwa mwana wange kwa nakera kuchana enzala oyo kwa muzalwa kuru ba mwamu manyi abo kumachana babake ba beba ati ba waka kwa yakera kuchana asala mirakole fujo nekiko kakati omwana oyo Mamo wangu zala kasimu kaya soko kuwa wake mamu kubiga ya gama tinza de sukari. Yale pia de sukari ya mama. Elenye ya soko muwe wa gatanafuna linya dalari yona liyari linya liya kawala. Akazali duwa kawala. Watuka waka abambeja na wala angida elinya mamu wa liandagiri. Tulikubile ngaliza mama. Sebo mumbejo wa malokuwe welinyeni ya tuwari wa mwakurube dini Eyono jia wewe welinyeni ya meruka. Meruka. Ya. Usala kwa meru. Meru. Aha. Asomye na malayo atenga acha asoma. Maso kato kia danti katu dekumbawezi. Ya soma vya ambali lida. Eviyono ya bisomina musetende keno makerele. Uwa. Ya jia degree. Na ya gara yongiraga teko atendo ya funa degree ya kubili mubia mateka ila loyo mati ikidivu. Kata tuliva badebo kutani kwa kuzi misambo ya natu woleleza. Nga goji ziza kwa simubi. Nole songeyo omwana wangoyo obu wala bwacho bwali muivu mugezi mulungi. She's beautiful. Omutunuli ya dawe na ulidanga. Oyo, goba gamati, obulungi wevu male nyonta. Taiza kutuza ndiga. Chitufu. So, njia kusamame wangi. Bakuwega leza amani. Omwana oyo gola wa. Yechitani. Wemundu kide. Aina wa muza. Yazali wa mulungi na matovu grace. Oyo nonga kurudolu awa muzukuru wa nsamba imama amuzala na unia kuchata mbunde mungu yee tata amuzala ye mulangira eranga avida tila mururiyo uruwa wa saba la angira omulangira musanje mutuva nchukasanyo kubala wa nangi tata amuzala nolwe songeyo tuliba la angira ateba ambejia, inojimuze uyu, taiti wa mchala iti wa sebo. Kambuze kwa kuruwa nangi, wala anga mweme vienjo kende nawe biyorombo ze, waliwe chiziza ababi yao kwa ata gani. Kwa stivu. Ene wafe techini yu, wazi wangu. Batata wa kuruwa nangi, mwye mwuri de, waliwe chiziza. Ya yabori? Ya amoti. Amoti, kwa ata gani. Awaire omumbe mpao bwechi tyo muyoge yoge bwechi banga twali chiziza babili bano kwatagana we wao njya kusaba sengo mulungi gote kwabiyo deno bakuru banno omwana w'obwala ngena muwasachi agende ale tomulenzi bwamalo mutusa Ate tunala bebideko. Bale, tumukwa. Ono mwana, watumuita kaliga katonda. Watumuita chikuwa gizo cha mwana.
Sega, jakusa wajem bakuru wano. Bate gagale songe yu. Makuti tusango ya. Bate gagale bakuru wano. Wabato mula wango kumba
tata nja kusoka okwebaza olw'enteekateekayo ennungi gy'otuyisiza ate nkutume bagamba tumutamagambako nebalize senga senga tukwebaza nnyo senga tukoze obulungi obutagambika senga atulemazza senga atujja emize ntiri wano wotobadde twazze bunya katuli mukere abamu bageegombye okutava wano basobole okulya ne kukyeggulo kubanga ekyemisala kibakoze bulungi otangidde batangire embaga tuteeka okudde nakuba baŋŋambye bawerekereka byonna baleese nina okubazaayo naye senga tukweyanziza tweyanzeege tojjanga okwo okuba nno bwebuti namusiimye enteekateeka ya senga abeebugidde bulungi kkiriza mu kaseera kano kennyini nkuyitire omwana wange ate atatuuse ensonga ye njagala essanyu njagala vibe temulaga nnyo nti engalo zaamu kuto njagala engalo ezakyo mulimu zino grapes grapes ezezaamu omusaayi ejagalo ziri zonna okimanye nti ontambulira musaayi kano ak'okunywa nkataddemu kubanga saagala ofe ennyo ntawe siri njagala okanywe nga buli lwe ndowoozaako mwami wange omulungi guno omucyongwa guzaamu guleeta vitamins mu mubiri so nkukuteereddemu kubanga njagala onyiririre buli lunaku n'ebyokunywa ebirala mu ebiri n'ebyokulya ebirala mu ebiri bingi naye byonna mbikuwadde lwakubanga nkwagala sigenda kulwawo kuba nkimanyi naawe togenda kulwawo kunnona abataatu ndesike ku mwana oyo wakati nange afuuse waffe mbadde nsaba onzigiremu ekirabo kimu nzigiramu ka apo njagala otambula empolampola odde wali tambula mpolampola odde wali mulungi gwakagando gejja njagala ennyindo ya
ogiraba enyumba ya enyindo ya Richard ogiraba ngiraba se njagala ojikube apo byombi byatike enyindo ya tike ne apo ya tike my daughter ngawe nakuyigiriza okusona musona penyindo ala ndo nawe dezi nalyo ligizizisewo bwemukwano mubanae okongoleko njagala ojikube olabika oli wala sembera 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 tomusaasira mukwano guva mu ngabo akatyawo njagala ojikube njagala ojikube njagala anakaanikamuye